simukwani ebizibu byobina bikumala. Vwa mu lesi ya TikTok. Eno TikTok teyetaaga muntu alina kirwadde. Next pressure zigenda kusituka. Ogwe wansi okutuka kutukemu ebitundu bibiri. Kubanga ebizibu byobina bikumala. Obina ebizimba mu nabaana yabagenda okulongoseza emyaka nga asatu okutereera. Olina ebizimba mu nseke. Nakisi watandika okwegaata n'abasajja. Nakisi wali malaya. Kyekya kuviirako obutafuna lubuto. Naye byonna byonna Nakisi olemereddwa okutuula ku myaka gy'ojjukira kati oli mu myaka gya kufa Nakisi. Watandika wa malaya ku myaka 12. Era omwana ye.